Yes, school PROJOURN media at Motobo Abazungu Chadachi Volikede Egwanga Eria Uganda Eda Motu Nebabanga Bachali Deko Omukulu Bobi Wine Abazungu Bano Batu Se Onako Oregulo Edanga Mumbereyo Bagenze Directi Na Wali Awali Echibina Cha National Unity Platform Ate Wali Makerere-Kavule Mumbereyo Chigambibwa Okubanti Okisinzira Ku Bobi Wine nti bano ba delegations okuva mu European Union eranga bebamu ate mtu kubateseganya ensonga ezenjawulo wali mu parliament ya abazungu bajite European Union era mu bereyo ate mtu okusinzira ku Bobi Wine yagambye yateseza nabo ne bogera ku nsonga z'okutyobola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda ku nsonga eza corruption ate mtu ezimazeewo eggwanga era ne batesa ne kukiwamba bantu ekigenda maaso mu ggwanga lyennyini erya Uganda era nabo ne batandika okumunnyonnyola engeri gye bagenda okutandika okumuyambamu n'okutandika okukola steps ezenjawulo European Union zegenda okutekinga okusobola okubanga ate amateeka g'eggwanga erya Uganda ga implementingibwa era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti General Museveni like all despots will never listen to statements of condemnation ebyebimu ku bigambo Bobi Wine bye yabadde awandiikira abasajja bano agezaako okuloopa byonna ebikolwa ebigenda maaso Bobi Wine kino takikola nti abazungu bagenda muwa buyambi naye ate abazungu bano balina knowledge basobola okuwa ideas ez'enjawulo okusobola okuba nga ofaafagana ne nnakyemalira era ffe twebaza omukulembeze Bobi Wine okuba nga reaching out eri abantu nga bano ne basobola okuba nga bamubangula mu biki byaba alina okukola mu strategies ez'enjawulo z'aba alina okuzzaako PROJOURN Media.